General Ivan Koreta ne Major General David Mhozi bebambaza abasirikale ababiri nyota zaabwe abakuzibwa okutuuka ku ddaala lya Major General nga bayambibwako bakyala baabwe. Omukolo guno gubadde ku kitebe kya Maj.Gen Mugira Nakibusi nga Major General kati James Nakibusi Lakara ne Major General James Mugira bebambaziddwa nyota zaabwe empya. Ababiri bano bakuziddwa President Yoweri Museveni ne baweebwa obuvunaanyizibwa obuggya. Major General James Mugira yakulira ekkolero ly'amasasi Luweero, so nga Major General James Nakibusi Lakara abadde muduumizi w'ekibinja ky'amagye ekyokusatu nga kati aweeredde obuvunaanyizibwa obuggya ng'afuuse mumyuka wakulira ekibinja ky'amagye ga UPDF ekya AMISOM ekiri Somalia. Bombi bano babadde ku ddaala lya Brigadier General Koreta mukwogerako gye bali abakubiriza okusoma ennyo okulaba nga beeyongera okumanya n'okudumira bannaabwe kubanga amadaala ge batuuseeko kitegeeza buvunaanyizibwa bupya. Kitegeeza nti obuvunaanyizibwa buba bweyongedde era ne mbakuutira bagire amaanyi agamala n'amagezi agamala okusobola okwetikka obuvunaanyizibwa obwo. Mbaagaliza okukola emirimu gyabwe obulungi ne mbakuutira abasirikale n'abofiisa be bajja kuba nga bakulembera babakulembere bulungi babawabulenga era nabo bennyini bateeka amaanyi ennyo mu kusoma okusobola okwebeesaawo bulungi basobole okukulembera abala bulungi. Lakara ne munne basuubiza okuweereza amagye n'eggwanga lyabwe awatali kutiririra. General Mugira and I pledge to continue with the struggle to the best of our ability. And until we are done, we shall not stop. Sulaiman Motebi, yakusakide guli erino, ku Bukedde TV.